Ye buvude kwa mkulembezo kwanga yori kakuta Museveni wabula. Yeso mkono kumabago mkago kufuka amateka. Omae rio kutunde Ebitundu by'omubiri. Rio kula inso mkwano gwechifula nenge. Rio butale na malala. President w'ekibiina kya Need Joseph Kabuleta. Asinzide mu lukungana lw'abannamawulire n'avumirira eky'okutunda Ebitundu by'omubiri. Kyagamba nti kyakuleeta w'ekitta abantu mu bugenderevu okuva mu malwaliro olw'ebizibu ebiriko. Omusajja yabadde ku boda boda n'afuna accident. Naye nga musajja mulamu bulungi ebitundu bye byonna eby'omubiri bikola, omutima gukola, ensigo ekola, ekibumba kikola bukimu. Naye wagenze mu ddwaliro ng'ekyakututeyo accident wagenze kujjanjaba. Naye nga bagenda okukebera ebitundu byo eby'omubiri ng'oli bikola bulungi nnyo, oli kangalas, ninga oli awo oli mwavu, ninga ate mu ggwanga lya America waliwo omuntu omwetefutefu okusasula miliyoni 7 olw'ekitundu kyekyo. Mbuulira nti waliwo omusawo wano ategeezezza nti kyakuleeta ab'enganda okuwaayo ssaako n'okutunda abantu baabwe olw'okwagala ensimbi. Gamba nti okay, alina okufuna olukusa okuva eri abenganda b'omuntu n'abooluganda bo bajja kuwaayo, si bwe kiri? Kati bano abalwanira ne bano abenganda, tebereza ogenze dokita asomeddemu abenganda bonna abagamba nti ono omusajja wano alimu miliyoni 8 naye tugenda bawaako 2 olukaaga tululye, nkugambye n'abooluganda bo bajja kwewerayo, bagaye tukkiriza mujeemu ki mujemu ebitundu tuliye. Kabuleta mwongeri endala asabe government okusasula abantu b'ebuliisa abaago bakutake wagenda okuyita omudumo gwa mafuta. Kyagamba nti babona abona atenga sente zaabwe zaabaweebwa bamusiga nsimbi okuva mu kampuni ya Totalo bakuwa miliyoni 3 nenga webakusengudde n'ova awali n'amafuta wagenda okuyisa pipeline atenga ne wansi waliwo amafuta ne bakuwa miliyoni 3 nenga otambulako katono mu kitundu kyekimu n'ogenda awatali mafuta nga eko ogenda jigula ku miliyoni 7 ku 10 awatali mafuta ndi wana wali amafuta bakuwadde 3 kati kuganola abantu abantu betuina mbuyinza bano kwega mu omululu gwabayitirira ne sente ezitali zaabwe tebasa zikwata ne baziwa bantu. Donald ahimbisibwe ava mu ttundu ly'ebuliisa alojeza ennaku n'obulumi bye bayita mu kiseera kino oluvannyuma lw'okugobwa ku ttaka. Omuntu ayinga kutagala nga alikozesa nga tanabana okusasula akuwadde bukadde 3 obukadde 3 ku eka 10 at the end of the day eka 10 zivudde mu 2 eyo nkula kulana. Noli ni kahwa nayenga webuliisa ategeeza nti abantu mu ttundu lino omuli abavubi nabo bali mu kusomozebwa oluvannyuma lw'okugobwa ku nnyanja. To go to school, other people did not study, they have no employment, but when someone goes in the lake and fish, he comes and sell, that is an income for school fees, that is an income for upkeeper. Kigambibwa nti government yaweebwa sente okuva mu bamusiga nsimbi aba Totalo okuliira abantu abagenda okuyita omudumo gw'amafuta. Tony Mayanja Nebwire David, ffe tubadde okulwa Delta TV amasukkulumu.